Mbamusizaako bujebaleko gye mukwasaganya nsuubira muli bulungi. Mugamba mutya gye muli gye mubeere mwebala kadde ke mutuwa. Mbamusizaako nnyo. Njagala tutandike tutandikire wa. Njagala tutandike ku nsonga za corruption scandal oba buli bwenguzi. Wala okunoonyerezebwa okwakoleddwa bannaffe ba Transparency International. Nga bagezaako okulaga amawanga ne lwetu kwegali mu kulira enguzi. Naye nga bwe tuli tuli bannayuganda saafudde nnyo okutunuulira balala. Focus twagitadde ku Uganda okusinga kuba buli ggwanga baliwa lipooti yaalyo naffe lipooti yaffe yafulumya omukulu amanyikiddwa nga John Odoi. Ono nga omu ku batunuulizi b'ensonga n'okuzigoberera obulungi mu Transparency International yafulumiza lipooti ya Uganda. Wawe tutuuse mu kulya enguzi ne level kwe tuyimiridde okusinziira ku mukulu ono John Odoi n'ab'ekitongole kya Transparency Uganda. Transparency International gafulumya agalaga nti twongedde okwekansa nga Uganda ne bannayuganda kuba Uganda eri bannayuganda twongedde okwekansa mu buli bw'enguzi. Enguzi tugirya lutali luno. Essente za gavumenti abannaja bali mu gavumenti baziridde bubi nnyo. Swindling and embezzlement of funds mu Uganda ziyitiridde. Sente abasajja bagirya mu buli kika mu buli mbeera tebakyalina kwagala kumanya kiddako. Baatulangiridde nti tuli ba 10-42 mu nsi yonna mu kulya enguzi. 10-42 kumanya gonna agali mu nsi ku globe. Ekyasa okubeera ekibi era ekyasa tulabisanga Uganda lwe lukalu lwa Africa okubeera nga twakutte ekifo kyakubiri. Oba kitegeeza okubeera owookubiri mu kulya enguzi mu Afirika ku nsinga 5 muziizo ze tulina ku kontinenti ne mubeera abookubiri. Buli mwaka lipooti y'enguzi egyefuluma tuzenga tusenvula mpola newe tuyingidde tuka ekyokubiri nga rate ne level abaana kwe balira enguzi nga yakika kya waggulu nnyo nnyo nga bw'okiwulira abaana enguzi bagirya nnyo ekisusse wane waffe. Okusinziira ku ripooti bano bannaffe gye baakoze abo aba Transparency International bagambye ensente obuli bw'enguzi 2-2 businze kweyolekera mu sente za COVID. Nti sente za COVID zonna ze twafuna okuva ku grants ezava mu banka ag'enjawulo, looni ezatuweebwa ebitongole eby'enjawulo nga zi UN, IMF, sente ze baateeka World Health Organization, sente ze baweereza mu ggwanga, sente zaalibwa ezisinga obungi. Bagamba nti services ezalina otuuka ku bantu biseera bya COVID ezisinga tezaatuuka. Esookerwako ebitundu by'eggwanga bingi nnyo tebyafuna mask. Mask ku mask esookerwako tezaatuuka, ezo baazirya. Sente za radio tezaalabikako wantu wonna naye nga zaafulumizibwa. Obubuli erevo kwe tuli eri ebintu ebigamba nti tebyafuna mmere. Bantu bangi abali eyo ng'emmere teyabatuukako. Ez'emmere zibuzibwa zaalagawa. Sente zigenda kukujjanjaba general treatment COVID, okulwanyisa COVID. COVID yasinze okutwanika. Bw'ogoyinga deep mbina ebintu sente za COVID-19 mpitirivu nnyo nnyo ezibulidde mu mikono gy'abakungu mu gavumenti ya Uganda. Buli sente gy'owulira erike kkoona, buli sente gy'owulira erike ekibuuzo. Sente ze twasonda tetyanyonyola gye zaalaga. Sente ze twasonda ez'okugula emmotoka, emmotoka ze twasonda ntono nnyo zonnyonnyola nti enekola kino enekola kiri. Aye ne gavumenti tesobola kuvaayo kunyonyola ripooti ku sente wa gye zaalaga. Mwawudde kooti Minister of Health yeteekateeka kwewola sente okuva mu African Development Bank obukadde bw'ensimbi obuyitirivu ennyo obuli mu millions of dollars mbu baziteeke mu kulwanyisa COVID-19 embeera yagenda okubeera embi. Sente zonna ezaasooka zaalibwa naye nga tewali muntu n'omu akwatiddwa, tewali muntu n'omu avuddeyo okubuuzibwa kibuuzo nti gundi gwe wali wano. Sente zaffe zaalagawa, tewali yerevo kwe tuli. Kale naawe tuli nze wasoma nwe mwebali nnyo okwanga mutugoberera.